Tuli mu nsonga za mukyala Nakanyike Christine wano ku kyalo Nabbingo Bataka Sale. Gweni naye chairman chairman erinnya lye lyayogeddwako mu interview y'omukyala Nakanyike nti chairman amanyi ku nsonga za famire eno ate tazimanyi bumanya wabula mbu ya participating mu nsonga ezo mu ngeri emu oba endala. N'olwekyo twagala chairman atubuulire mukyala Nakanyike byamwogerako bituufu era ye ki kyamanyi ku nsonga za famire eno era agiyambye atya. Ye nga chairman. Chairman, nga nze sinaba kubuulira ono byangambye ye nyini nyini kakubuulire lwaki atuleese wano. Ndowooza kye kinasinga. Maama chairman omuvunaana ki? Chairman oyo kye muvunaana n'akajja wano emirundi egi. Olula najja wano ng'agudde ku accident. Soko osimbewa kati. Chairman otadde tutandika wagambye ono wamulabako naye tomutegeere. Namulabako ng'omuntu. Era bwaganti yajjako wano mutuufu ndowooza mu nsonga eyo. Okulaba ku muntu nga ze nakukyalo manya ekigambo ekyo namulabako kinene. Oyinza ga namulabako twali ku mukolo gwe gindi, namulabako yayita olumu mu kkuba awo, namulabako mu kuziika, gwe wamulabako mu ngeri ki? Kati namulabako ng'alina okwemulugunya ku bintu bya famire. Nga ze n'antegeeza naye nga antegeeza waliwo omwami mutuuze waffe bamuyita Luyimbazi Godfrey era akulidde kuno kubanga nange kuno kukyalonduddeko kati Luyimbazi Godfrey alina amayumba ge yazimba mu kitundu kyaffe kati omukyalo n'agamba nti we yazimba kundowooza wa famire genda kuddono kasoka atumalirayo byakuvunaana madde njaga kutegeera kiri nti wamulabako. Yes akati chairman oyo muvunaana okujjajali mu maaso ge n'atanyamba kati bwe nasooka okujja yasituka kale yakozesaamu ku buvumu n'asituka nitugende wa Luyimbazi n'atuuza olukiiko naye teyasobola kusalawo nti oba ng'oli mukyamu kuba bwe yatuuka eri yambuuza kigwe kyotegeeza nti ettaka lino liryo osinziira ku ki ne muddamu ne muga nti kiramani yali mutuufu ettaka eryo maama wange yaligula kubanga siri yabwa jjajja ettaka lya maama wange ye yaligula ekyokubiri maama wange yanzaala omu nina okulondoola ebya maama wange n'akyusiza n'ekyokusatu nagenda ne wa administrator jeno leeta zonna n'azimpa era naŋŋamba nga bwe wazaali bw'omu tolina ajja kujja kuwondera chairman ayingiriramu wa njagala mbuulire chairmanyingiriramu yateekako sayini kubanga tuyinza nnyabo kutunda kintu kyonna mu mateeka nga tukoze eki era nazze okugula akubuuza chairman naye bwe namubuuza olowooza nti oli yatunda ebintu byo nga chairman yamusayiningira era ye yasayiningamba naye namutuukirira naŋŋamba nti bw'osanganga sayini yonna ku ki olupapula endagaano ezo onvunaananga olimanya nti byonna mbitegeera wali olabyeko endagaano n'emu ng'eriko signature ya chairman anti kakati era byonna oti bwe neetuuka ejja bayita oba oli yeekola ki yeewaŋŋamya yekka ate ng'aba abeero si maama wange bwe yafa najja wano mu 1991 ne nsanga Ssempuuma ne mbawa ebbaluwa etegeeza nti abaliyo omusiko ono agenda okusika Nakabugo yakola ki agenda kuuma ekibanja Kati kwagamba 1991 nali sinafuuka chairman kwaliko muntu mulala kati bwajja wano ne bampita ne tugenda wa administrator jine waliwo ebintu kati ebiva ku erusi kati ennaku zino mpulira sigendangako mu kkooti bali mu makuuti kati tumanyi administrator jino yatuuka wanabo olabamuwaleeta zobadde sisirabangako
Babo zili. Jine cho tujirage chia. Amazima amate njaka lukuja. Mewa jimi suweta jino yaduka. Yaduka. Chamba ni yaduka yu watu kutu chamba. Chenga amba. Nagenda yu mnundi kumuwa jimi suweta jino. Yaduka kwa msati ya jimi suweta jino. Je ne sais pas si tu es un homme. Kuchitungu. Amasabu, abantu, walu wano mutuze njini lukwago, yabulia wonga, wasa daka abantu. Ono ne mama we. Ya, bubaba jano kuchialumisindi, laba amwe babutila na kasuli. Laba alina amasabu mkaga, abu. Wali wali. Awe, mula ba, uja kumuza na abantu wabala, laba tuza wala bichalu webali. Abu wali wa salizi. Laba abantu bafu. Kati, mkende, kati, mama da. Katibuza mwami sempu me yali chairmani ni baba kuba kuchaluga ba chairmani ngabo basabira basadaka abantu mama wange yali abo bali baloko kati duyimba ziye yekolo kuba yakulira kumi yene bamuleka aha na yaguma na atwala ule nyumba musabugo na bagucha abo bali baloko era be ebi na leto kuzali wa bimba bimba si bamusali ya kende naliyo ndi mu family ya mu jina la baluyimba zi Tenga ama tataba unumana wa mzali teko. Iye palu. Iye palu wa. Mzefuna anataka. Ichaba jakuno bimba za sigale huwa kumemi. Abo wa. Baba kubanga baluku. Echakari abo nebanga matuweja diga bila batu. Elali ya. Elali ya sigala mulu imba zi abo kwa taka na. Imba zi ya fa wa majiri. Elanzi ebyo. Katisika mbya baluku vya abwe. Imba zi ya fa wa majiri. Hei. Oya geneze babuli ndewe mama we na mudu. Yari murogo, namusamiza wende mirimu. Era tina omusajja lukwago omutuze wakuno, bamusaddakirawo. Bamusaddakirawo lukwago. Ebyo byoyogera. Era tuku era ono, ono tujja kuba muzegere gye batamu lukwago omutuze. Ajja kusasula. Abo batta lukwago era lukwago tuna malalo. Ebyo byoyogera naye kyema. Ajja gendo, agendo. Agendo. Ndeta abantu wanukutya. Naye kyema ni mbwale sente. Oyo. Tuwala mkoti, tuwala mkoti, nemu wali baluku. Ena tengeno kukia kutu. Chama, nipate nevu za chama, soko otu ule. Amu wali baluku. Eze chalu chamu, na chama wana. Chama, nipate nevu za luimbazi ya tuka atia mbintu yono. Ati luimbazi ya kena kuwa kuda, abadina kuwa Luganda. Abadina kuwa Luganda, na guwabuli wa Luganda wa vela. Ati ya sigala uye kaku chalua munga batu, sui ya kakuma uo. Chimuroko. Luimbazi ya sigala uo. Wanji? Mbuse mama uoyo. Atende na limu manyi. Mamu zo yoyo. Zena nalaba luimbazi ya. Yali hape lakuno kogamba. Zena manyi nalaba luimbazi ya. Mechitawe mgeruwa. Nenga mbali barogo. Tasa. Chalucho na. Mkogamba logama ino kogea chigambo kato onda. Nechi ya. Mule chaba tukuchalu. Kato onda jamu sasula. Kato onda jamu sasula. Zena basidika mzimama sabu kuchalu mutabani. Hei bintu biomulogo. Atenze nze mbiliko Jamani na wali ebintu bya mu Oino mukaka funi na ebintu bya mu bya abalo Ndi badenga ndi mola mumwa abalo ko ebintu bya mwene ni bera o Nimba zina ya ba mfamile ya abalo Oye bonna balugu Wamba ni bazi ya tu abi bazi ya tu sabu chusa na taruga Yalokoka ni bazi ya kulila ko
Tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Mama, Kyo nabirina, olitalina wadaka wandike. Mama birete. Kwa yogela okusule njuga. Mubiselebi ya ni yali chiamani. Mazima, mazima, yali sempuma. Sempuma jari. Yali sempuma, ila sempuma jakutu ya banyo kusoga zama. Yasingo kuzimani. Ulida, nyabu, yali sempuma na yoka wakati mkutundebi intu wina. Itu njitua mikono joyo. Sempuma ga yavuwa kutu. Ati njagala wagazi kumanya chitufu mama woya gula. Kubati mama, tuino kutuka kukuchi. But you can't go to Malantino, Mama. Yenagaba na mwandu wange obwabaze yubulule ku chapa namba okukono ku chapa namba 3 mukaga kala o na tegedde wo na webwa ko eke mune chitundu era eke mune chitundu Jentunziza na mudu. Okay. Na baba dewo bichi bichi atunze na mudu. Achama. Atunze na gundi. Aguze na mudu. Okay. And maybe mbita gedi. Kati wa machama. Ono wabanga inenda gane ya gula hao. E ya mama we. Mama we nga gula hao. Kati omwana abela no uyinzo. Kati chenga amba. Chenga amba. Kwa gama nti ya tunda wali. Tumubuze duyimbazi wali wafuna utya wira wajja utya ono Matilda wali
Luimbazi. Maria Nachibule wali. The money we embassy to your idea, we embassy. Mama wange, Oyo mwana omulenzi yali takkirizibwa nakubeera ku kibanja nga teyabeerangawo amagirigimba teyasulangawo amagirigimba bwewe ogamba nti waakulidde wano teyasulangawo amagirigimba nakamugamba nakufa kati kiri bwekitugendempola kati tugende mpola maama ojja kuzuula amazima musoke mulindeko nyabo mukyala nakanyi wali maama we yali awandiika bwati maama wange nze simanyi kubanga okumanya abasajja bano babbi maama wange yali n'ebibanja yali na poloti ne poloti eno gye bamenye ku nonga amamoto kambu poloti ki n'ebitimo byayo nkulayirira nti si byebyo ne batugenda ntupimekubanga lindako tugende mpola tuyina endagaano soka olindeko chairman They get up,
bagabantu bonna abali wo bakali abantu bagabantu bali balungu era ye kulungu abakunganya kogere echo batubulire che bamanyi ayati chengamba bwana mudde wana mundu mwali mwali mumanyiwo okay nada musoke muulirize ibote binti ishaje musoke mulabe nada mulindeko nina wanenda gano nga namuddu agula yandi tutuzile bwati ati mulirize ngenda kugalawo sho nga to ulirize mulirire muulirize nyine endagaano eyanamuddu nga asayininga nti aguze si yeno eyo kati njagala kakasa kubanda wano omukono gwa namuddu guguno matida namuddu tegufaanana na guno guli ku kiraamo ontegedde ebyonno ekiraamo ekyo kigundu ye yakiwandiika ali awo oyo amumanyi bwe bakutana ba ekiraamo mama we yafa mwaka ki Chenda mkumu. Echila monaba anga ya chukola mluku mluenda chinana mkusamu. Wakati nachi. Mama wagi ya ima mutaka. Najalama. Echoku bili. Tuwa demokoto kufati bili kumi na gumu. Echila mchino chize. Umwako guwete. Baba buza chibuwandi kechibu mulina. Abatari na sonyo. Musadyo mkandu ya mulaba. Omusajjo mukatujjamula ewo kyamazima mchala nakanyike bwagamba nti nayo kiraamo bakiwandiika ekyo kyandibanga kituufu bwe ntunuulira endagaano mchala namuddu omugenzi kwe yagulira nga asayininga n'omukono gwe tematida namuddu aguze tegufaanana na mukono guno guno gw'ekiraamo ekyo olabira ddala ng'omuntu eyawandiika ekiraamo kino ali so modern Kyandibadde kizibu nnyo okuba nti omukyalo oyo nga bwe mpulira bamwogera ye yawandiika ekiraamo ekifaana bwekiera n'ennyumba gyasibyekatweyongereyo tugende wa luyimbaza okuba nti yali mu kibanja kya maama w'ono omugenzi ate n'oluvannyuma tulabeluyimbaziwaliwoki jansokoje mwana wa Maria mwana wa Maria jangu olaba olaba buli adduka ate nga alina obujulizi wuuyo kamera lwaki mugidduka nga tebe mwogera bituufu mulabayo mwatwala ekibanja ky'omukazi mubeereko mutubuulire amazima mweko baana ne mutwala ekibanja ky'omukadde Mama fina yenga temumuteka ko lukongolo. Wanji? Sekanye masaka. Je gali. Ona agambe ji. Gali wo. Ona agambe ti yensanja. Ona agambe yensanja. Mpuli yamu musajja muganda. Talabanga kubasabira. Ekyo kitwaza kibanja kya nyabu. Hakudde mu chairman. Olokuwa muntu azamira kibanja kye bakitwala. Kati mugere mu buze ruyimbazi yajja wati. Oba yakitwalanga lwa kubanti yali asamira simanji. Naye kitwaza kibanja kya nyabu. Ngatikija kunkisa obanga yatta oba yakola ki nze bite bintisa oliye yatta sigo nze ndi mwana nali mbufumbo bwange obulira era yali yimba azibwa agama nti batta be batta provoking amchala nakanyika ojja kusasuwa Tugende walu imba. Aji sati sati tojja kugenda kujali. Je bani nadda jangu tugende rabi na. Jangu tusange yo. Kali kazi je basange. Wenyimiridde we wagambe okuba nti nawe wabeeranga omugenzi namuddu Matilda. Mama wanakanyike Christine wagambe okuba nti luyimbazi, mwami luyimbazi. Wadde namuddu ono mukyala nakanyike yamuyisa akalenzi naye nze mulabye musajja mukulu. Naye nga we wano tugeza kukogera naye bwe tutuuse ndowooza wadde tategedde bulungi agenza okaba abantu bamusalako nasokaawo naawe tawetaamu tetumanyi bulungi wala. Kamera zaffe zimukutte nga adduka ndozama n'okutegeera nti abazze be baani oba oliawo agenda kudda mutabani watugambye akomawo naffe katubeere bagumiikiriza tulindeko tulabe akomewo atubuulire bwaba nga kuba byakukiriziganya na kunoonyereza ono Christine naye ayinza okugamba nti wano wawe ng'ate si wawe oli naye bw'atukakasa nti wawe n'aleeta bwino ate nga tulaba engeri gye tuyinza okubanga tubayambamu Mwami joga bituufu jangu wano. Ani yali wano tubuulire. Wano waliwo. Kakwati.
Namudu yaliwo wano. Nga wawe obanga si wawe. Namudu. Huh? Kakati naleta umu. Babiranga babira wano bonna. Tuinda ko na kubuziza nozana. Namudu ne mwanyina. Namudu ya yagula ano naleta mwanyina. Mwanyina naleta abana be baluyimbazi. Checho. Chebwe chiri. Kati namudu bwafa. Namudu ngale so mwana wo mu. Omwana namudu ayina obuyinza obusaba okubeera bintu bya nyina. Tuinda ko. Ama joga muza. Iyo obuyinza ayinza okubeera. Chairman. Omuntu bwafa singa ofa. Abaana bo baba n'obuyinza obujja okusaba ku bintu byo. Kiri mu tteeka. Kiri mu tteeka. Ekigezo nakanyike bwajja osaba ebintu bya maama we si mukyala. Kati abantu bano okujjako nti baagaana okukwatagana waliwo baagaanira okukwatagana. Naye kirabi ensonga zino nga bo bazibaddemu okubala ebbanga. Kati bazibaddemu twagenda wadi Mr. General bagenze mu makooti naye mu kooti tebampitangayo. Anti eyo nono tukeyo mu kooti nga kisinga ddala bawere nnemba lwaki? Lwaki lwa bintu bino bya Namuddu. Ate ng'oli Luyimbazi akimanyi nti naye wano baamuleetawo buleesi. Kati Luyimbazi tugamba nti mu famire nga famire Namuddu ng'afudde ebintu bino byagabanyizibwa bitya? Ato ono kyava afuna leeta z'administration. Anti kati ekitu ya maama we ku estate ya maama we. Nze kibuuzo kye mbuuza nti Luyimbazi amaze emyaka nga 20. Ngaliwa. Ku property ya maama we. Anti yono. Kati yono n'ezawa ya leero. Mwala wa Namuddu agamba ebintu biki? Bibi. Kati nafu wa upeso ni jitubu zanti kati Luyimbazi. Nina ya jaa anunyuli. Anti kati ya mani. Kwa nisi sula kukugira Luyimbazi. Ingiriji ya jamu kwa saa jitegira. Anti dama yo. Kwa jitegira na yo wando tambula na yemu mintu bie. Kati wa mama kakana. Kati kwa tuba dewali. Nimba gamba. Tuje ewa Luyimbazi. I don't know. Luyimbazi ya pangisa wa. Uye soko kutangu. Uye. Ali wakadde kutubanja kuno. Kwa mama wange kuali. Kwa mama nino wana nino. Wati ya mera kutu. Ni kachati mbono mukaka ansa. Mulekani mkwa mama nye demu wapati. Kwa mama kati ya sula kwa majirijimba. Yangu chulewa. Kwa mama kati ya sula kwa majirijimba wali. Yangu chulewa zeno kakanya. Obo mukadde gweji yakuwa sama. Nze si nyawu bwenda kiwulira bwentyo nti gwa gabane kasubi. Kakati bano babo be bagabane ne ekyo si kina ko bwino nyogo. Ani abagabira ani abagabira. Kwa manti ani abagabira omugenzi. I'm going to go to the hospital. Ewo musajja majirigimba. Bwemba mpaka baba wakana nti sikusala kubo kuva wali. Majirigimba akyaliwo. Simanje yalaga.
naye yapangisa ngaawo nga maama wange waali n'omusika waali ensonga eyo yagaana luyimba z'okubeera ku kibanja kuno y'ensonga emubbisiza ekibanja kino nsonga ki ey'obubbi kubanga maama wange yali amumanyi era nga tamukkiriza kubeera kuno maama wange amala kufa nina kabuga eyasika yamala kufa najjabeera ku kibanja kuno kati ngomwajjo gamba luyimba zaave ku kibanja kyo kyekyabaawo sasa mugamba kuvaako kusasoka kumugamba kuvaako abekyalo nga waliwo omuwala Nakkazi afiiridde omwana wali ewaluyirika Nakkazi bw'afiirwa omwana abantu abategeera abalina ekisa baŋŋamba luyimba zinga akoze naye ebintu ebyo byakoze yakutegeezaako nze nga simanyi biri wano nze gye nabeeranga nga mmanyi nti oyo gy'ali akuuma kubanga dunyo Maama wo yafiira wali ludda wa? Nali lunnyo. Wali lunnyo. Nga maama wange ali kasubi. Bino chairman byayogera. Ate njagala mumukwate aŋŋambe. Antwale. Anvunaane omusango ogwo. Maama kaki ekyabaawo mu bufumbo bwo? Kaakati obufumbo bwange. Obufumbo bwange. Era nga bubuukula. Omuntu okula. Omusajja namuzaalamu abaana bange be namuzaalamu bonna. Mwezi abaana bameka maama? Namuzaalamu abaana mwenda. Maama wo yakuzaala omugwe n'ozaala abaana mwenda. Nenze nenzaala abaana mwenda. Baganda wo bonna wagwo wabazaala maama wo bazaala. Era nina abavubuka ng'abo. Kaakati bazze wange twayabukana. Kati mu baana abo nsula mu baana. Naye nga luyimba z'ono gw'olaba afungame ku kibanja kya nnyabo. Nze nsula mu baana. Kasubi gy'agamba maama wange bwe yafa. Abantu abalinga luyimba z'oyo balwanira ebintu bya munyabo era nagenda wakafuko ye yanunula ekitundu kye Kasubi ye yanunula wano kubana wano bali batwalawo nga waliwo omukazi agamba nti kino ekibanja ssengaawe takitundanga mbu omusawo gwe yakiguza teyamusasula ssente ebyo byonna nentambuza ensonga maama we yali musawo oli byagambye amasabo nze amasabo sigeegaana kubanga n'erinnya egganda libampa balimpa lwa buwangwa lyannakanyike kibuwangwa kyo obuwangwa ekyobuwangwa obuwangwa bwo lyerinnya lyo kaakati luyimbaazi bw'alaba maama afudde Nakabuga afudde nga jjampola nga yasooka kuzimbawo kibanda awo aveewo amagirijimba buuza abantu bano obanga magirijimba luyimba zitasulangako wa magirijimba yasulayo kaakati lwaki yasulangayo nga maama wange akyaliwo lwaki yasulangawo nga maama wange omusika akyaliwo ngatalwa yafuna atya wano bwenzija maama wange bwafa manya bwenzija wano ng'omusika afudde kaakati bwamala okufa era n'okumbuulira maama wange oyo nga ali bubi nnyo luyimba ziteyambuulira owulira nnyabo kaakati nzija ali bubi nnyo maama wange oyo era abantu abafu ebijjo jja kubiraba yeewa obuyinza okuziikabwa nuwo nti wali kijja era mu luganda kuba nze ndi mukazi muganda mu luganda olutuufu omukazi takulira lujja bwe kibanga kibanja kya nnamuddu tayinza kuziikawo bantu si kibanja kya lukwago lukwago yeyali jjajjaffe azaalaani yeyali jjajjaffe azaala maama kubanga ekibanja kino senga kya lukwago sijja kukiwoza maama mukyala Nnamuddu bwe yamala okufa wagendako mumateeka okwekubira enduulu n'ofuna leeta z'oba administration okutandika mu 1991 kubanga mujja kugamba lwaki azze ku ssaawa zo ye lwaki ojja kati okutandika mu 1992 nagenda n'ennanga mu mawulire era mu katabo ako ka ngabo awo leeta z'oba administration ne sizifuna n'enzirayo n'ennanga okutuusa bbiri omwana ono nga nnimbalimba ekibanja ntaddeko bantu bakuba ttaka nkoze ntya kweganga eri omuntu omubbi kaakati nno ate n'ebiseera ebyo nalina baze nga sinnaba kufaayo ng'okyali mulaavu nina baze buli kimu weekiri kaakati oluvannyuma malaavu kato kyalina sikyalina kaakati okukakkana 2011 tuli mu kkooti owulira 2011 tuli mu kkooti okutuuka kati ku ssaawa eno era ndayira nti maama wange okwebaka emirembe
njia kumala kuhuza chivaja chivu. Abantu bwe bafanga. Anti ba kwa letters of administration, tebazi kuwa. Saji kulaze. Anti, jewanda zi. Hey. Kati wewe ba kwa letters of administration, chitegeza kwa nanyini wano. Kwa nagende wa administrator jeno. Elanga ngende ankaba. Abantu abo abavubuka ngabola babo oli akugamba nti mama chikabya chichi oyo musajja muwabire nga ngenda administrator ngabuza muri bameka abo Luganda nga muddamu amuga nti mama wange yazaala ogu omu kati kyavaddamu naagamba nti bwaba yakuzaala omu oli firi kubanga tolina kuvuganya ekibanja leta zinjazikuwa. Ila nazikuwa. Ila nazimpa. Kati mama, kakati oyo. Kukuvale wakue baluwe yo, chimanye tine. Mpoza. Baluwe kuwa wananyi ni wawano. Mpoza. Toina na kubango uoza. Ila noyo, yaduka ye wadimisweta jeno. Wawuli la sebo, yaduka. Yeburungula buwati. Ngomusaji wadimisweta jeno akaye. Ngabu agamba kumu wababili indaba kumu siwe. Goyinzo otyo kubela mchibanja. Echamuno. Kakati ono muwabira omusango ogusooka kutunda tunda kibanja kino ekitali kikye nga ne baluwa tajina eya administrator general nze nkimanya omuntu bwafa ebintu biddawoli administrator mu government naye atunze abantu abaguzizza amaseneko najja n'enkuba ekiki ekizindalo n'ekisasula omusajja n'akikuba omusajja oyo Luyimbazi yakwata omusajja oyo. Mama anti kati njaga kusomesa. Na mtuwala kupolisi. Atenti kuguna omulembe tebachako bachizindalo mama. Kuna omulembe batako kavye. Abobo naba agulako. Ninabe nakubira amasimu. Kati kavye tisina bagana. Kuti ke maloku kukola. Nze sivunana bagulako. Kubasi bamanyi. Nze mvunana Luyimbazi. Mvunana Luyimbazi. Kati mama yaga Luyimbazi agobeko be yaguza bonna. Oba yaga gwene Luyimbazi. Ngeri jale kojawo. Kali nyo. Hemi mujige na jiti? Mirunji. Ok. Tusonyi wote tuwa kubijesini mga tujia. Na hebu webi tuwe mbira. Nenge songa jetu nonyeleza kwe soke rada. Mchalo yo mumanyi. Mumanyi chiziwe wangu. Chiziwe wagamba. Mtina. We wangamia mchivanja cha nyina. Teka ti. Ye. Atulaze letters of administration nzeba muwa. Estate ya nyina. Abanyo nyo debu mjije ya jijia. Aha, kati chetu agaro utubili. Atene choku bili mama. Yes, ogenda kunso nyua. Omuchalu nyo ya tuwalu musango mkoti. Atene uredi utuchali mkoti. Kati uredi insombazi chaliza kutu. Uliriza. Ya sinachinyo. Mami Luyimbazi, soko ulire. Kakura minga vigambo mbuloya. Soko kakane. Ono musango goya kuwabi na fesigwe tuliko. Kati checho. Nenda soko ulire mami Luyimbazi. Nenda ko. Kakana. Nakambio jaku kakana. Nenda kakana. Uliriza mami Luyimbazi. Nse kukani insombazi di mkoti. Yampa kuwabi na mkoti. Anti njagala kubu ulira. Soko ulire. Ati kachimu mkula. Sina chengenda kukula, njagala mpulizi. Chengenda kumpuliriza. Mkugambia chimu nisonga ziri mkuti. Anti uliriza, omusangoli kwe ya kuwabida nze sije nisonga jengkubuza. Tamanyuwa chitawe. Chengenda mpulize. Jiwatunda vya jimeka, kubi ina, tuwabifuna. Yekasubi ya niya tunda. Chengenda mpulize. Yekasubi ya niya tunda ye, busujua niya tunda ye, mchiganda niya tunda yo. Nadale yekasubi wa ni mkutawu. Niyo kwa inaji ya kuzara. Uri wa mamba. Kati soko lindeko. Njagalo nyinyo nyole. Lindako. Mwami Luyimbazi. Nandareka kwa isachi yae. Soko imirile. Soko imirile. Soko imirile. Soko imirile. Ati. Ensongo lije ya kuwabi na mkoti. Nza sije kuhuza. Uri nza sije kuhuza. Mwami ensonga ziri mkoti. Kupala kupolisi. Neda. Siku tuwala kupolisi. Kati wata wala kupolisi ndekambeo. Neda soko leke. Obato ntwala ku polisi. Nedda mwami Luyimbazi. Sonyi wange nenkola ebyange. Uliriza ngenda kule ko ngenda okola ebibyo. Naye nyine nso. Obato ntwala ku polisi. Ndeka ngene nenkola emirimu. Ah, nedda soko. Nanga kugambye ensonga esoke mu koti. Ensonga lije yakwabira mu koti nze sije nkubuza, nkubuza ensonga ndala. Sitagala kumbuza kubanga sikumanya. Nedda, uliriza. Ngo kiri. Nedda. No mwami Luyimbazi. Muri ano ri ku kamera, ri ku kamera. Oli ku kamera oswala. Oswala. Mbagambi ensonga ziri mu court. Ati uliriza mami Luyimbazi. Echo tu kitagedde. Neche tugamba kitufu wano wali wa mwanyoko. Eh? Mwami Luyimbazi. Kitufu wano wali wa mwanyoko oba.
Yes, you get enough fever to live a bit. What's the gay? Wali wa mama we mbuli to nimba kubangenza kutuka anonga netoru na ulidiza nenda ulida iye mwamini mbazi nenda pabela wakabi nyo kubango la nafetu nzobela wakabi kati nze kankuko statement intono aha wano wali wa mama we oba nida kankuko statement intono ochulida namudu mama woyo senga wange yaguli ya wantu wano kitawe okiwulira namalalo gali wali era kino kibanja kya kika kikati full stop nkomia ndina kwa sibitegedde namudu yagulira tatawe namudu mama woyo gwago yagulira kitawe endagane gamba namudu yegulira ugambi ya kitawe forging endagane kitegeza oya forging nakanyike wa forging endagane ipo muandi kesira bako Linda ko. Peche kwagala. Kuzo mukazi mutese. Teri mugojira bamweri. Bola banawe bolyo wakabinage tweza kunagira gisa wa. Anti kakati. Singo badosa beno nganya bonjaga twogere na ete kawansi microphone. Singa nachikoze ne nawo ndaze ndi nawo oli wakabi. Mhm. Okiraba. Naye nga zine nsonga. Zetagane mutula no mukyalo oyo ne mutesa. Kubanga obujuli zibo nabulaga sigudde ugwa. Obujuzi wona bulaga nchine chwanda chali cha mama we. Soko kakane excuse me will you keep quiet. Omuchalo yo chimanya chali na letters of administration. Chimu yajija wakati yo mbulira ngamba yajija kunasa nchitegere. Iyo letters of administration yako. Kale ni bwete ba yakunasa eh. Eh yajija. Ne yajiba mbi. Ewa. Wajibawa. Okusize. Tugeneze mkubi yecho kwa maya babantu weba chabalaru la rubesha. Ulida agama inaba ebaluwa iza administrator.